tuula ne mukyala wange waka ne mubuulira nti nze njagala kino sikikola ki kozi mukyala wange namugamba nti omanyi bwe basawa ya mulimu ebeereramu ki bwe baya waka ebeerera waki bw'oba osobola ng'ovudde ku mumwe simu gijjeeko ewaka oba omanyi banakukubira nga bakutawaanya kubanga nze binyiiza hafsa nze simba wakati ate ne ku mulimu essimu bw'ozijjako ne baba nga bakwetaaze nabwo buzibu kati bibirirondako kimu kubanga tujja kusigala nga ffenna buli kiseera tetukwatagana nabatanzi ekikumpasisa okujja ewammwe kujja kundabirira nange kulabirira ekintu mu bulamu omusajja kyalina ng'ekintu kyalina okuba nakyo nti kyekikyo ye mukyala Ahmed nga oliawo olinga agamba nti omuntu obeera naye kiba eba property yo nange bwentyo eba property yange nange bwatyo maama yensonga lwaki nzija mwenye nkusasula sente zange ne bakumpa era famire yo nange evunanyizibwa ku nze buli ekikutuuseeko kyonna banenyanze Ahmed tugeze owasize omukyala gynecologist mukyala akola ku bakyala bambuto akola because bo bakola 24/7 muba mwebasa ekiro essimu eddwaliro bamwetaaga agenze kulongoosa omukyala amulongoosa ebintu bitabuse avuddeyo nkeera ku makya oba ssaawa nga 5 ne kikaringa on for some time nze sisobola kuwasa bwe nkutegeera nze ekintu mu bulamu bwange n'abasajja bannange njagala omukazi nga wange nga si wa mulimu era n'abasajja bammwe mbabuulira lwakuba nti babibagamba ebyo tutegerekese bulungi bayinza okuba batyo manyi naku zomwaga system nti bwe twogerako nga mwekyanga kati abamu abasajja basekibutte ye ng'atuula mbw akutunulira buki ate abamu abatali basekibutte kyakola afunayo akantu akamubeesabeesa ebbali gwe ddala nawe bakuyita ku ssaawa zo 12 ng'ogenda simanyi otuzeeyo n'enkya n'ogenda nze bwe mpulira nga njagala kulya kyaggulo ng'abaako gy'alaga naye kati bw'osanga abasajja ngaffe bwe mukola abasajja anti bw'osanga abasajja ngaffe abaabuulirirwa otuula ne mukyala wo n'omubuulira nti nze njagala kino tugeze eastese ejjekeddeyo omukyala omusawo nti kibaddewo ddeyo bamuyise enkira abadde atandika okusosootola ekyeggulo ne bamuyita ng'alina okusevinga obulamu kati emmere ogirekedde ani gy'obadde osoosotola ate omukyala gwagenda okutaasa agenda okufa nze saawasa mukazi kutaasa abantu bagenda kufa afa tutegeeraganye nze siwasa mukyala agenda kulabirira bagenda kufa ntegerekese bulungi ndabirira mukyala agenda kulabirira nze lubowa ntegedde bulungi nze kyekimpa essanyu nze okuba ne mukyala wange nga ntuddeko wano naye tuba tetunyumya nze muli mpulira nga